Tukwaniriza nnyo nate mu pulogulaamu yaffe eno ky'osiga ky'okungula. Kino ky'ekitundu ekyokuna eky'omusomo gwaffe ogw'okulunda ente. Mu bitundu ebisatu ebyakayita twayiga ebintu bingi ddala bye tuteekwa okussaako ennyo essira nga tulunda ente ku musingi ogwa bizinensi, naddala nga tulundira mu bifo ebifunda. Mu bimu ku ebyo bye twayiga mwalimu endabirira ey'omulembe nga muno muzingirwamu endiisa ennungi okutangira endwadde nga tuyita mu kukuuma obuyonjo, okufuuyira n'okuwa ensolo zaffe eddagala ery'enjoka n'ebirala bingi ebigwa mu kkowe eryo. Twayiga ne tekinologiya okukola omuddo ogw'ente omukalu ogumanyiddwa ennyo nga hay ne silage mu lufuutifuuti. As an institute, we have developed a number of dry season feeding strategies. One of them is the use of hay, like the one you see in the background. The use of silage. Wano kunaro tukoze okunoonyereza era ne tuzuula nti abalunzi bwe bakozesa enkola eno ey'okuteekateeka omuddo guno omukalu ogwa hay oba silage, basobola bulungi okusigala nga bafuna amagoba mu mulimu gwabwe ebbanga lyonna, wadde miseera kya nkuba. But then of course you also need to supplement, and supplementation you need for the trees like Kaliandra. Wabula ku muddo ogwo twetaaga okugattako emiddo emirala egirimu ebiriisa ebyengeri endala nga Kaliandra, Tithonia, Alfalfa oba Lablab, okusobola okujjuliriza ebiriisa ente bye zeetaaga okubeera obulungi n'okutuwa amagoba ag'amata nga mangi. Make hay or silage out of them for the dry season to supplement the grass, so that at the end of the day that animal can give you enough milk, then you'll be also be happy to get a lot of money. Your children will have, I mean your family will have extra milk for home use, and that animal will be able to produce a calf per year. Era yetuiga n'okuliisa ente naddala nakawere oba n'obuyana nga tweyambisa emmere eno ey'empeke eteeketeekeddwa obulungi okuziwa ebirungo byonna bye zeetaaga mu bulamu okukula obulungi, ate naffe okutuwa amagoba wamma ge twenyumirizaamu. We first analyze ingredients in the lab to get the nutrient composition, then using the nutrient requirement of the animal we formulate a ration such that the nutrient needs of the animal, especially like for milking animals or for cows, that is for growth, are met. So we use the various ingredients like maize bran, which is a major energy source. Emmere eno tutabula chachu ne soyo w'obuwunga ne tugattamu entungo ne kaliandra omukalu ng'ono ne tulyoka tuteekamu n'ekirungo kino eky'eminyu egy'enjawulo gye tuyita mino premix mu 40-40. Olwo ne tukozesa ekyuma okubitabula. Using this AgroMaster, it is a tractor driven. Usually when you mix it manually you find the ingredients may not be mixed uniformly, so to ensure uniformity of the ingredients in the final mix we use this AgroMaster. Sabiti eyo newedde Dr. Naluyima ate ye n'atuyigiriza okuliisa ente n'omuddo guno ogukulira mu nnaku omukaaga, n'atutegeeza tigufumbekeddemu ebiriisa eby'omugaso eri ensolo zaffe, nti era bwe zigulya amata geeyongerera ddala obungi te nga n'omutindo gwagwo guba gwa waggulu ddala, buli omu agayaayaanira. Ebirime ebisinga bitereka emmere yaabyo mu nsigo. Kati ensigo eno bwe tugiwa amazzi mu musana oba ebbugumu n'empewo omuddo ogukula, ensigo eno bw'eba emeruka
ekole emmere gyeyetaaga. Kati oluvannyuma lwanaku mukaaga netandika okulya emmere ekyo kyolwaki ffe tukikola ku lunaku lw'omukaaga. Bwoli oluvannyuma lwanaku omukaaga kiba kitegeeza ensigo eno etandise okukola ki? Ekimera kino kitandise okulya emmere gyekyakoze. Kati mu nnaku zino omukaaga emmere gyekyakoze eri waggulu, omutindo gwa waggulu nnyo nti buli kimu ekirime kino kyekyetaaga okukula mwekiri. Kati awo ffe we tukikwatira ne tukiwa ebisolo. So ekiriisa kyonna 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 kibeeramu. Era tuba tusomesa abantu bagamba nti kale wabeerawo oluusi nga bino byonna obirina, olina he, olina silage, olina omuddo oguli omulala. Naye ate mu budde obwekyeyo osanga nga ddala bino emiddo emirala tegiriwo, oba nga tolina ente eyo nga yaakazaala, wandibadde okwesa guno omuddo kubanga ekirungo kya waggulu nnyo. Naye ate ekisolo ekyakazaala naddala ente eba yeetaaga buli kirungo ekirungi. Ddala ddala eno ente ejja kukuwa amata bulungi nnyo. Dr. Naluyima era n'abasomesa baffe bali abaasooka mu pulogulaamu ziri ebbiri ezaasooka, essira baasinga nnyo kuliteeka kulabirira bulungi okusobola okwongera ku bungi bw'amata ate n'omutindo gwago. Ate era n'abalunzi abali eruuyi eyo abalabi bakyosiga abalungi bangi ku ffe amata getutera okulowoozaako okufunamu ensimbi mpozi n'okutunda ente zennyini gamba nga buno obuyana obulume oba zimaama nga zikaddiye. Batono ddala abalunda ente n'ekigendererwa eky'okufunamu obusa. Omukyala ono Dr. Diana Nambatya Nsubuga omulunzi wa wano ekkulambira ekisaasi y'omu ku abo abalunzi abatono ddala essira abalitadde ennyo kutunulira obusa. Yadde ng'ente zaffe zino tuzigyamu amata, ente zaffe tetuzirunda lwa mata naye tuzirunda lwa busa. Lwaki? Eky'okuddamu tukikuleetedde mu bulambulukufu mu maaso awo. N'olwekyo funa ekkalaamu n'ekitabo bulijjo mw'owandiika ebyokuyiga by'ofuna mu pulogulaamu yaffe eno bikuyambe okwejjukanya naddala ng'otuuse ku kiseera eky'okuteeka mu nkola. Amagezi ag'enjawulo g'ozooyiga bw'onoogateeka mu nkola tewali kubuusabuusa. Omulimu gw'okulima oba okulunda gujja kutambulira bulungi era n'amagoba g'onaafunamu geeyongerere ddala. Mpozi bw'oba ng'olina ky'otategedde bulungi mu musomo ogwaleero n'egyo egyayita osobola okuba ku ssimu yaffe eya 0772 49 7305 n'otuwa ekibuuzo kyo. Tujja kukituusa ku bakugu baffe bakwanukule mu pulogulaamu zaffe ezijja okuddako mu maaso awo ez'ebibuuzo. Osobola n'okutukyalira ku kibanja kyaffe ekya www.devcomconsults.com. Eyo nno gy'ojja okusanga pulogulaamu zonna ezakyosiga, ezakuyitako n'endala nnyingi ez'enjawulo eziyigiriza ebintu eby'enjawulo eby'okwekulaakulanya. Era eyo nno nayo osobola okubuulizayo ekibuuzo era mwana watto ojja kufuna okwanukulwa. Kale katusimbule Dr. Diana Nambatya Nsubuga nga bw'abadde atunnyonnyola ente ze zino essatu azirabirira bulungi nga naffe bwe tulabirira ezaffe, naye ng'ate ye kyasinga okussaako essira mwana watto busa so si mata nga ffe. Kati gwalunda ente olw'okuba nti oyagala kufuna amata, yes kirungi, naye ate ente eno jjukira nti ejja kufuna olubuto oba ejja kuwaka. Bw'emala okuwaka bw'eweza olubuto nga lwa myezi 7 bakakensa batugamba lekera awo gikama esobole okuzaala omwana nga munene. Kati ebbanga eryo ly'onaamala nga togikama ojja kuba oteekamu nga tolina ky'ojjamu. Kyovala kikulu nnyo okulaba ng'obusa buno obukolamu eky'enjawulo. Ne bw'ogamba nti n'ente yange kati ewase oba ente yange ya lubuto lwa myezi 7 tetugenda kuba ku pressure ffe nga kwagala faamu kubanga buli lunaku obusa bukola ki? Bufuluma. Agamba nti ente ze baasookera ddala okulunda mu maka gaabwe gano baazifunanga birabo ku mbaga yaabwe. Ebirabo
bisanyusa na yebo mchifo cho kusanyuka ateba atandikira wo kwera likirira engeri kye banasobwa okuma ekirabo kyabwe kino ekyente mu kitundu ekya IKM yokka kye baalina ate ng'okwo kulina amaka gaabwe bwe batyo nno baatandika ku lugendo olw'obulunzi wakati mu kusoomoozebwa okutagambika. Kyatuuka ekiseera nga lwe tusima ekinnya okugamba nti n'otteekemu obusa mu wiiki emu kiba kijjudde ne tusima n'ekirala nakyo ne kijjula. N'olw'okusoomoozebwa okwo twasalawo nti tulina okunoonya eky'omugaso kye tujja mu busa. Twazimba biogas plant oba ebinnya babizima nga bikwatagana nga bisobola okukyusa obusa ne bufuuka biogas. Obusa buno bwe tubuteeka mu mixing chamber oba mu kinnya mwe tubutabulira n'omusulo n'amazzi bwe tumala okujja mu pipe eyo mixture eyo ey'obusa n'amazzi efuuse nga porridge egenda mu biodigester. Mu biodigester waliyo sanction tube. Sanction tube eyesikamu omukko ogwo oba biogas n'ayambuka waggulu mu nju ne tusobola okufumbisa biogas so ng'ate n'okwakisa tumwakisa. Tinewe kuba amasanyalaze gagenze ewange oyinza okulooza nti amasanyalaze tegakoze eki tegagenze lwaki osaba nti sigenda kweralikira nsawo y'amanda ya 8,000 lwaki kasita abaana baba nga batabudde obusa nga bwe mulabye nja kumanya nti gasobola okufumbisa mulina nawe ziba ssaawa 9 gwakiro nti bebi azuukusa ayagala mata 12,000 tinemanya nti gasa akola ki afumba oba abugumya mata omwana n'anywa. Kitegeeza ki ku savings ezewaka? Ebiseera ebyo nga tetunnafuna biogas oba nga tetunatandika kukola kukyusa busa buno bwante bukola mu biogas omwezi twakozesanga total cylinder yalinga 10,000 naye kati abagimanyi bagamba nti yali 4. Kitegeeza nti mu mwaka twakozesanga kade kamu 2,000 naye nga tukozesa total gas yeka. Kitegeeza nti yali as a family tusobola okusavinga esente ezo ate ne zikola ki ekirala. Bw'oba okozesa biogas okwakisa kitegeeza nti umeme biliyo ejja kusinga kugenda ku paasi, TV, fridge naye ng'ettaala bili oba okoze ki okikendeezeza. Ffenna tumanyi nti okugenda maaso kyetaaga okulaba nga okendeeza ensaansaanya ewaka. Kati gwe mulimi munnange wanditunuulidde obusa buno obw'ente nga first line of methods to make sure nti okendeeza ensaansaanya ewakawo. Ng'oggyeeko ekyo biogas wamala okuvaamu amazzi agasigala ge bayita bioslurry ga mugaso nnyo ku mulimi. Mu mazzi ago tukolamu kye tuyita kwagala organic fertilizer. Kwagala organic fertilizer bw'omuggyako tukola kwagala organic pesticide. Ekyokusatu tukolamu biosoil boost kwagala biosoil boost. Soil boost oyo kijimusa kya ttaka. Ekyokuna nti mu mazzi ago aga bioslurry ebyo ebintu bye tusengejjamu bwe tumala obbiggyamu twongeramu omululuuzi omwetango n'ekigaji netandika first line process eyokola liquid soap. Ekyokutaano beyond just doing the liquid soap nti ebyo ebikanja tubikozesa ne tukolamu grass thatchers oba ebintu ebikaze bye tubika mu lusuku. Ku faamu eno yadde tutunda amata naye amagoba ge tujjamu ebyo ebitaano bye mbamenyedde tegenkana bye tujjawa mu mata.